Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera bya kumoyo toboyo mtima gwange munda kukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Nali mukulaba Delta TV webale nnyo webalire ddala tukwagala nnyo era nga munaye nkugamba tukyagendera maaso kubera nga tuli mu kunyumirwa omugole waffe ava mu kidaala anyumidde ekidaala anyumye bagamba bwaseka bwati olaba akazigo ate omukyala bw'aba n'akazigo abeera mulungi owulidde otya ng'ofuluma wano mutuufu mpulidde bulungi ne mpulira nga mutuufu ng'omwana omukulu mu maka nga weesezza ekitiibwa era neebaza soso tunulira badde nina okunoonya kiki watudde abadde atuddewa badde atuddeawo wakati mu ntebe enjeru amaaso ne gakwatagana naye badde atunulidde amaaso googedde kyawo nga mwetunulidde kyende gagamba nkumaze kikuwanguza naye ekisookera ddala Katonda teri kirala ndi mukyala musabe mukyala musabe ate nengerera ku kya mama wange mukyala musabe yanjigiriza kintu kimu nti bw'obeera omwesigwa mu maaso ga Mukama tolemererwa era bwoti owangudde eri mbeera ekutiisa kangume Darius nga linnya ki lyewamutuuma lyewamuwa eriri special linnya ki lyewamuwa only one mama wakubira essimu ng'ogikwasa ogamba otya weka webaze ku bantu mukwano bannange singa okwebaza dadi wange dadi yebale twagala dadi atwagala ng'abaana tasosola ayagala abantu omwami ayagala muweereza kayimba ki only one oyagala muweereza kayimba ki njagala muweereza teriyo mulala abana basinga tewaliyo mulala akajja kisennyonja kikumi omwagala meka ani mwami 95 mumaze mwena bbanga ki 8 myaka 8 mwinayo abaana tulina bameka 2 ogenda muwongera genda muwongera kino kyakoze genda muwongera oddayo ddi makaago okuddayo enkya enzirayo nkya togenda lwawo mukyalo lwaki togenda lwa mukyalo kubanga siri mu mbeera mbi ampisa bulungi buli kimu mukwano gwaffe gwa ddala gamba omwesunga oddeyo omufumbira ekimere ki kitooke agaitooke n'enkoko nekanakati nzijja nkulina kale ddiya katongera otunyumirwa omukolo mukwano tugenda kunoonya omugole omwami nkwagala nnyo
Delta TV tukole dino omugole omwami ye kugamba atulidde ddala ng'omanyi era abagagga bwe baba atula abaana ne bakola abaana be bonna bali mu kuleeta birabo bibyo omugagga yaleese omugagga ali wano abaana ebirabo babimazeeyo Enyabo tusanyuse nnyo kubasanga. Kale sebo sibyotya nesebo. Bulungi nyabo. Oli otya nyabo. Bale kulaga manye luwero wano. Kuberi yonna kasana boogera ku mmwe. Toyanza nnyo okusiima kwammwe. Kiri kiti olwaleero lunaku lukutambulidde lutya? Ndi musanyufu nnyo ddala tosobola kukitegeera. Kisinze okusanyusa mu byosanzeewo wano? Abantu bensanze wano bataata basenga bamaama gwe mulundi gwange ndowooza gwokubira okujeera n'okutuukiriza kalombolombo k'Obuganda era ndi musanyufu nnyo bulungi. Amina. Awo ni Luso mulina wayize n'obutavaawa wangi omwana mulenzi yakubuuza kyagala okuvuga ku mmotoka yaŋŋambye nti Lufu mugambe agira avuga eno naye kunoomala okakasa nti mu bwangu nnyo agenda kuletera pamitiyo ogende ku ludduka ewe mwabisazeewo babiri nankangume babiri kati osobola okujyamu omu kale akayimba kamatwala kati omukyala biki ebyo bye wamuzuulamu ebikuleetedde ogamba nze nteeka ogenda oluweero mugyeyo mu butonde. Mukyalo ono atya nnyo Katonda ebisinga n'obwesi byogera atya Katonda ebisinga bitambulira omwo. Omusanga ludda wa? Namusanga ku kisaawe nyabo. Ng'akola oba ng'ogenda kulinnya nnyonyo oba mwali nnyonyo? Ffenna twali tukola. N'olumba? Waliwo yandumbira. Ani oyo gwe wasindikayo? Bamuyita Engweddu Paulo. Wamugamba otya? Kigenda ndi bubi nkaddiye njagala omuntu asobola kunza bujja era kituufu anziza bujja. muko eno gitwale wa kiso obutemu ka supu omwogezi wange aliye mu bifi muko kwasa ekanzu eno ujanga mukanisa ne bakubuuza kikangume tali yaswera kyomubanja kugamba nga kira kyemubanja ne kanzu ino mwenzigidde soda zonna muzisome muzitwale mukadde wange omulungi bendi mu Baganda nnyo bali binyiza nabo nyankole kandi amisho ga Muganda galyo mu ngalo kandi yabatereberaho olakwisire nuru mama ya mawe abayi abaana balese ekirabo singa nabaleteddeko nakisola mukadde wange mbuutiki kalabo kike wasooka omutonera ndowooza lyali ssanyu kubanga si bingi bye namusuubiza naye namusuubiza butamusaaza. Kale sebo oyagala komewo ddi ewaka? Nobwe buba leero kubanga tosobola beerawo nga era naye akimanyi. kati mugambe bebi komawo mangu eka. Era bebi komawo mangu amaka gakulinze. Muweerezeyo akayimba sebo akakuli ku mutima kalimu obubaka bwo. Akayimba kenjagala obulungi akayita oli wange oli wange oli wange ebyo byokka biwa era abiddako twongeramu ebyaffe eby'omukwano. Kwana ali mukulaba Delta TV nagambye ekiri wano kikakyerere omugole omukyala agenda kuba ng'afuluma omulundi gwe ogwokubiri ate ng'afulumye mu sitayiro ya Kabinyo. Leka twongere okunyumirwa omukolo tovaawo nkwagala nnyo. Cake bakoze ya nnyonyi anti omukyala akolera ku airport Entebbe. Runo yabadde ayambadde kyambalo yadde ayambadde mushanana anti omwami Munyankole amugamba nti bebi toli balongo kati kubanga ne Ruth
naye yafuuse Munyankole. Basaze keeki. Mpolampola yabasaba abaana ab'omuwala n'obulenzi taata oyo tebamusunda. Ekyo ky'olaba akola ono eyakumbidde oli kitegeeza nti oli yalibadde abyogera naye obuwanga tebukkiriza oli kwogera oli alina byogera. Tweyanziza nnyo tweyanziga byonna twagala omukisa gwa Katonda n'obwingi bwa Katonda. Amiina. Tukuumire olere ku bazzukulu. Nakoyo kumira malusu nange, nakoyo kutunuulira ababalina abaabwe ne basolobeza nga nze bensalirwa. Nasomosa omugga gw'abalemwa ne ngobera ku lukalu lwabo abawanguzi, kati nange bwe ntula mu bantu mpulira njamu. Byonna byonna bye babadde bansuubiza ensi n'eggulu olwo ne ndoba mbifunidde mu kino ekitereke ky'omukwano. Oli want to tell the world, Ono n'aleeta kabbo ka muwala awo yabadde yambadde orange, silver ne purple. Kangome webaza nnyo okipoma okujja mu bazadde bange notanswaza, era nkwebaza nnyo okubanga otulabiridde n'otwagala. Nange nsuubiza nti ngenda kubaagalira ddala. Mbadde nkuleeteddeko ku bulabe omuno ogira olyako kanga ku lunaku luli lw'ononkima ate tweyongereyo namirenzi. Wow, kuli kayonyo ewano ndaba abantu b'omuluweero mbagala nnyo era mukyala Ruth webali nnyo okubeera ng'ate wayambalira ddala omushanana. Omushanana ogwo yagwambala olw'okubeera kyomwami Munyankole. Ekitegeera abaana Abaganda balina empisa. Kangume we yasaliddewo n'agenda ne Nakyeyune kiba kika. Kati kene mukyasinze otusanyusa mu programu yaffe. Mwenna abali eyo mbadde mbasaba mujje ku Sharita Beauty World. Salon eri mu Kampala yokka era esangibwa ku Sal Building, Nassar Road, opposite Railways. Bwe bikulemeredde tuukira Sharita akuwe ku magezi waawo osobola okutetenkanya embaga yo neggwa nga teri expensive ate nga teri cheap nnyo. Tumaliriza mukwano era ng'engato ezo zolaba nagambe so okubeera ng'ozifuna mu Kato Sales Center mukwano ali waliire ku Skylight Shopping Arcade bw'oba tomanyiiyo onkubira essimu ate nga wano wenkuledde awali gowns ennungi awali maids dresses awali flower girls dresses awali changing dresses ndi wano ku City Bridals ku Kamukamu Plaza ku Entebbe Road. City Bridals alina n'ebyokwewunda nga bw'obiraba earrings, necklaces, I love invitation cards kwega byonna obifuna bw'obeera mukwano ng'oze ku City Bridals you won't go wrong. Era nga gamba nti Sharita's Hair Clinic yeyina okukolako ku Sharita's oteeka okunyuma come what may. Sharita's Hair Clinic ffe tuliko Nassar mu kizimbe ewalinga eddwaliro lya KCCA era nga tusomesa abo bennyini abaagala okubeera nga bayiga enviri n'enviri zaabwe jjo tuzikola n'abagole tubakolerako ddala. Mukwano anoonya gomesi genda ku Maria's Bridal nayo nja kutwalayoko. Maria's Bridal alina gomesi ez'abagole ezipangisibwa gomesi zonna ze nnyambala n'ennyuma nzijja mu Maria's.
I think I'm done. Era nga mukane nkwagala nnyo wabula mpulira olwekiteye kino nkisulemu bannaye nga mpulira nga nyumye nnyo kale nze wenjagadde okisulira muli ate gwe omugole Young City Bridals atakumira mpeera ku nkubire koze ne Shafik na Kibinge era nga nze bampita Sharita Mazimanvu. Bye bye. Sibulula. Obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze sebaka nyabo